Chalawo musumba Kavuma Pastor nga tusumba church ya Divine River Church esangibwa wena Weru. Mukama yebazibwe. Yesu azuukidde nga bwe yagamba. Olunaku lwaleero lwa Easter twebaza Katonda nti ebyawandiikibwa byatuukirira. Yesu n'azuukira nga bwe yagamba. Mamanyi tubadde tuyita mu wiiki eno y'okuba nga tujjukira amafa n'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu. Olwokutaano twasoma mu Matayo essula ya 27 kubaawo ku lunyiriro lwa 5 paka ku lwa 5 nga tulaba nti amafa ga Mukama waffe Yesu gaali gantiisa. Ng'ensi yonna yawuniikirira kubanga ejjiji yali ayatikamu okuva waggulu paka wansi, enjazi ne zaatika, abaali baafa Mukama waffe Yesu ne balabibwa ku nguudo nga batambula. Buli omu n'akkiriza nti ddala ono yali mwana wa Katonda. Ne tulaba nti oluvannyuma lw'ennaku 3 ng'era ebyawandiikibwa bwe byogera, Mukama waffe Yesu era n'azuukira. Era Mariya Magdalena ne Mariya omulala nabo ne bagenda ku ntaana ya Yesu nga baagala okulaba mukwano gwabwe yaziikibwa bwali ng'era enkola bwe yali. Naye kyababuukako we baatuuka ne basanga malayika n'abagamba nti Yesu taliiwo, azuukidde nga bwe yagamba. Ne badduka emisinde nga beewuunya okubanga bige byawandiikibwa byatuukiridde. Ne badduka ne bagenda ew'abayigirizwa ne bababuulira nti bannange, ennaku gye tubaddemu nga tuwulira ennaku okulaba ng'omwagala waffe Yesu yatuvaako, azuukidde, takyaliyo mu bafu, kati mulamu. Ne beewuunya. Peetero n'adduka naga kisoboka kino okubanga Mukama waffe azuukidde. Naye twebaza Katonda, Yesu era n'abeeraga, n'ajja, baali batambula mu kkubo, Yesu n'abasisinkana. Awo ebyawandiikibwa bye njogerako biri mu Matayo 28 essuula eyo yonna bw'ogisoma okuviira ddala ku olunyiriri olusooka okukkirira, olabanga ebyawandiikibwa bituukirira nga Yesu yazuukira n'atandika okutambula n'abeeraga. Olunyiriri lw'enjagala osimbeko essira lwe lunyiriri olw'17 nga tulaba nga Yesu yasisinkana abayigirizwa be bangi ne bamusinza ne bagamba Mukama osaanidde, nga balaba ddala ye Yesu azuukidde. Naye mu bo mwalimu abataasinza nga babuusabuusa okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Oluganda ali eyo nkukubiriza nti ddamu amaanyi guma omwoyo, ddala Yesu yazuukira, yoyo yennyini ow'amaanyi gwe tukkiriza. Manyi mu mbeera efaanana bweti abamu muyinza n'okulowooza nti naye lwaki tujaguza ne Easter eno, kubanga tuli mu mbeera ey'obuzibu. Ebiseera bye tulimu bino ebya coronavirus, ensi yonna eri ku bunkenke, tusibiddwa waka, tetukyakola, tetukyafuna ssente nga bwe twazifunanga nga tukola. Waliwo okweraliikirira kungi kubanga tuwulira bannaffe mu mawanga agaakula bangi abafudde. Nalabye olw'eggulo nga tutuuse mu kakadde kamu n'ekitundu abalwadde abo bangi, ate n'abafudde bangi nnyo. Tuli mu 8,000, tunaatera okuyingira 10,000 egy'abantu abafudde. Kati nga kireese okweraliikirira mu nsi yonna okubanga abantu bafa ng'embuzi, abantu basangiddwa ku nguudo nga bafa. Kale okweraliikirira kungi, ate ng'oggyeko n'ebyobulamu kuliko n'ebyenfuna. Tetukyakola, bangi tetukyakola, tutudde waka. Oyinza okuba weeraliikirira ng'otomanyi ekyokulya kinaavaawa, karantiini ono gwe tulimu tetumanyi waanaakoma. Naye nkuzaamu amaanyi owooluganda nti totya, Yesu azuukidde nga bwe yagamba. Buli kyawandiikibwa kituukirira. Abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni. Beera ng'okkiriza Katonda ow'amaanyi.
amaanyi ago agamuzuukiza ne gamujja mu ntaana weegali ddala okukola mu bulamu bwo weegali okukola okubanga gakutaasa eri akawuka kano. Tusoma mu byawandiikibwa embeera zino eziriwo ez'obwakawumpuli zaaliwo n'embeera enzibu zaaliwo ng'abaana ba Isirayiri bali e Misiri nga bakolera mu buzibu obw'amaanyi. Katonda n'aleeta obusungu bwe ne bububuukira ku Falaawo yali ajeemye abaana be okuva mu Isirayiri, n'aleeta ekibonerezo eky'okutta buli kibereberye n'okutta buli mwana omubereberye. Okukaaba kwali kungi, ebiwoobe byali bingi mu Misiri ng'abantu bakaaba bazuukukanga bwe bati ng'omwana omuberebere mufu yafudde dda, ate ffenna tukimanyi omwana omuberebere omulenzi aba mukulu. Kati ebiwoobe byali bingi naye ebyowandiikibwa bituzaamu amaanyi nti ye Mukama yalagira Musa agamba abaana ba Isirayiri okutta ekisolo omusaayi gw'endiga bagusiige ku bifuuweeto by'emirango gyabwe. Ne bakikola bonna abaana ba Isirayiri. Malayika w'okufa we yayita yabayitako ng'alaba omusaayi. Naffe tulina omusaayi gw'omwana gw'endiga, tulina omusaayi gwa Yesu. Yesu yafa ku lwaffe, yatufiirira ffe tusobole okuba abalamu. Tulabanga ebyawandiikibwa bituukirira, ne ku mulundi guno tulina essuubi nti oyo Yesu azuukidde agenda kutulokola ne mu COVID-19. Kuzaamu amaanyi ow'oluganda. Totya, beera muvumu nti olina Kristo agenda okutaasa mu bulwadde buno. Bw'oba bweraliikiriza ensi kubanga ne bakakensa bakyanoonya eddagala terina bakulabika. Naye ow'oluganda weesige Mukama waffe Yesu, kowoola Yesu kubanga si Yesu asobolera ddala okutulokola okuva mu bulwadde buno. Ate kowoola Yesu, mwesige nti newankubadde tutudde awaka, Katonda aliisa ebinyonyi asobola naffe okutuwa ekyokulya. Nkusaba ofune ensonga ekuleetera okuba ng'ojaguza olunaku luno olwa Easter nga weebaza Katonda nti Katonda waffe mulamu, buli kyawandiikibwa mu Bayibuli kigenda kutuukirira. Obulokozi eri abaana b'abantu bugenda kutuukirira, n'obulokozi eri obulamu bwaffe bugenda kutuukirira. Era ow'oluganda nkuzzamu amaanyi nti totya, genda mu maaso ng'ogondera ebiragiro gavumenti byetuwadde. Etuwadde ebiragiro eby'enjawulo okusigala awaka, okubanga tetubeera nnyo mu binyumu mu bifo ebirimu abantu abangi, okunaaba mu ngalo, obutasimulya kukolera mu bannaffe. Ebyo byonna ebiragiro byatuwadde tubigondere, kubanga abakulembeze Katonda yabatuteerawo okuba nga batulungamya mu ngeri ez'enjawulo era nga tubasabira, kubanga abakulembeze kati beetaaga okulungamizibwa Omwoyo Omutukuvu basobole okutuwa ebiragiro ebirungi ebinaatutaasa n'okutulokola okuva mu ndwadde eno. Oluganda beera ng'osabira omukulembeze waffe President Museveni, tumusabire Katonda abakulembeze bonna abalala bakola nabo baminisita abali mu minisitule y'obulamu, tubasabire Katonda abawa amagezi engeri y'okukwatamu ensonga eno, Uganda esobole okulokolebwa. Njogedde ne nkugamba nti kati abakafa 8,000, naye twebaza Katonda nti tekuli munnayuganda n'omu ali wano mu Uganda ayafudde, newankubadde nga tuwulidde bannaffe ab'enjawulo abafudde mu mawanga amalala, naye twongere okusabira eggwanga lyaffe lino Uganda Katonda asobole okulirokola. Era ng'omusumba waffe wazza atugamba ng'atugamba okusabira mu kyawandiikibwa ekyo eky'omumirembe ekyokubiri essuula ey'omusanvu olunyiri olw'14 nti abantu bange abayitiddwa erinnya lyange be baneewombeeka ne bakyusa amakubo gaabwe ne bankaabirira nange naawonya ensi yaabwe. Naffe bwe tutyo tunyiikire mu kusaba okwo. Katonda asobola okulokola ensi yaffe, Katonda asobola okulokola Uganda, alokola oluganda, tubeere nga tunywezebwa era tusabire ne bannaffe. Tulina baganda baffe abakola mu byobulamu, abasawo,
bannansi kubooluganda beera ng'obasabira kubanga akaseera kano beetaaga okweroba mu kisa kya mukama waffe yesu baleme okugwamu amaanyi. Nawulidde mu nsi z'ebweru nga bambi abasawo abamu bafudde. Tujjukira wano we twalina ekizibu ky'Ebola era twafiirwa omusawo, naye abasawo tubeere nga tubasabira Katonda abakuuma abataase abalokole okuva mu ndwadde eno, ate abagabire n'ekisa ekyokuba nga bongera mu maaso okuba nga baweereza eri obulamu bwaffe. Ayo twebaza Katonda olwa saaviisi eno, era omusumba waffe agenda kwogerako gye tuli. Nkusaba oteeketeeka omutima gwo obeere ng'owulira ekigambo Mukama kyayisiza mu muweereza we omusumba Pastor Kavuma. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Abooluganda, Mukama waffe yeebazibwe oyo atukuumye nate okuba nga tukyali balamu n'olunaku olwaleero. Mu butuufu twagala okwebaza Mukama kubanga Katonda waffe wa kisa era atumanyi era atwagala. Okusookera ddala byonna njagala nate okulaba nga tuyimirira wamu n'abantu mwenna kubanga buno obulwadde COVID-19 bingi nnyo bibutuusizza ku bantu, kubanga abantu abamu tebakyakola, abasinga mu butuufu tebakyakola, bali mu maka gaabwe batudde, era nakati esente zebakozesa zigenze zikendeera. Abamu bali mu isolation centers, waliwo abantu bebasibira mu mawoteeri nga bali eyo tebalina bantu baabwe era nga bali eyo. Era waliwo abantu abalala bo nga balwadde, nabo twagala okuyimirira nabo mu ssaala, twagala okuyimirira nabo mu buli ngeri yonna esoboka ey'obwa Katonda, tulabike nga Katonda ataasa, Katonda ayingirawo okutaasa embeera. Mpozi waliwo abalala waliwo abooluganda benadde nnyumya nabo ne baŋŋamba waliwo ab'eŋŋanda zaabwe abafiiridde mu Amerika, era kitalo nnyo, tubasaasidde era tuyimirira n'abantu abo Mukama abagumye mu kiseera ekifaanana bwe kiti. Era mpozi nga naalyagadde siddamu okujjako nzikaatiriza ku bigambo Pulezidenti byayogedde, kubanga obulwadde buno tebulina ddagala. Obulwadde buno tubutangira butangizi okulaba nga tubwetangira, era engeri emu omukulembeze gyagambye gye tulina okubwetangira kwe kusigala awaka. Nange abooluganda mwenna gye muli mbakubiriza tusigale awaka, tubeere awaka. Ate bwe tunaabeera awaka tugezeeko n'ekintu ekirala ekyokunaaba mu ngalo, tubeere abantu abanaaba mu ngalo, era nga tuli awaka tukole social distance, tuleme okweriraana, kubanga okweriraana nakwo kuyinza okuvaamu ki obulwa. Pozi n'ekirala obuteekwata mu maaso oba mukamu oba n'ennyindo, kubanga ebyo byonna byebireeta obulwadde. Mpozi bassebo ne bannyabo mwenna abampuliriza, abamu nga muli bweru bw'eggwanga, abalala nga muli mu ggwanga muno, mwenna gye muli, siizoni eno gye tulimu, siizoni ya kujjukira Passover oba amazuukira oba okuyitako. Passover nga tujjukira oba nga tujaguza Passover eno eya Mukama waffe Yesu, kubanga Yesu ye yafuuka Passover yaffe oba okuyitako kwaffe.
okuva edda naye mukama waffe Yesu ennaku zino yazijaguza pozi katusomeyo mu bayibuli yaffe njagala obikkule bayibuli yo mu Lukka essuula 22 olunyiriri otandikira ku lusooka. Lukka 22 olunyiriri olusooka. Bwe muba mutuuseeyo ngenda kusoma Lukka 22 olunyiriri olusooka. Awo embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa eyitibwa ey'okuyitako yali eneetera okutuuka. Bakabona abakulu n'abawandiisi ne basala amagezi bwe banaamutta kubanga baali batya abantu. Olwokusatu, awo Setaani n'ayingira mu Yuda ayitibwa Isekalyoti eyali ku muwendo gw'abo 12, n'agenda n'ateesa ne bakabona abakulu n'abaami baserikale bwanaamuwaayo gye bali. Olwokutaano, ne basanyuka ne balagaana okumuwa effeeza, n'akkiriza n'anoonya ebbanga mwanaamuweerayo gye bali awatali kibiina. Bassebo ne bannyabo, waliwo ekiseera, era ekiseera kino nga bagenda kujaguza Okuyitako, naye bakabona ne banoonya engeri gye banattamu Mukama waffe, ne banoonya engeri gye banaakwatamu Mukama waffe, kubanga kyali kiseera eky'Okuyitako. Ne bagamba tunaamukwata tutya, naye omu ku bayigiriza ba Mukama n'ateesa nga bwanaamuwaayo, era ne bagamba tujja kukuwa ssente era bw'onoomutuwa. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo yonna gye muli, tuli mu biseera bino eby'okujaguza. Tujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu, naye njagala weekuume, kubanga waliwo embeera oba abantu abaagala okutta Kristo ali mu ggwe. Era nga bwe kyali omulundi ogwo ng'abantu banoonya engeri gye bayinza okutta Kristo, nga kyekiseera kino ekyokujaguza nga banoonya embeera ey'okuttamu Kristo. Era n'ekiseera kino waliwo abantu abanoonya embeera gye banattamu Kristo ali mu ggwe. Njagala okutegeeza, gwe yasembeza Mukama waffe Yesu, emizimu si misanyufu, emyoyo gy'ewammwe si misanyufu, kubanga wakkiriza Mukama waffe Yesu. Era banoonya embeera yonna okulaba nga bamutta. Era kwe kusaba kwange, towaayo Mukama waffe Yesu. Tulaba mu kiseera ekifaanana bwe kiti, omu ku bayigirizwa be yamuwaayo. Omu ku bayigirizwa be yamuwaayo era Kristo n'afa. Bamuwaayo ku ssente n'amuwaayo era Kristo n'afa. Bw'osoma katugende era ku Lukka 22 ngenda kutandika ku lunyiriri olw'omunaana nsome n'olw'omwenda. Lukka 22 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda. Lukka 22 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda. Awo Yesu n'atuma Peetero neyo katandike ku lw'omusanvu. Awo olunaku olw'emigaati egizimbukuswa ne lutuuka, olugwanidde okusalirwako Okuyitako. Yesu n'atuma Peetero ne Yokaana ng'agamba nti, mugende mututegekere Okuyitako tukulye. Ne bamugamba nti, oyagala
tukutegekerewa. So wano abayigirizwa bagamba Mukama waffe Yesu oyagala okuyitako kuno tukutegekerewa. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo kyali badde kirungi okulaba nga okuyitako kuno tukutegekera awantu nga ne Mukama waffe Yesu waali. Twagala tutegeke okuyitako kuno nga tuli ne Mukama waffe Yesu. Tuleme okutegeka okuyitako nga Mukama waffe Yesu taliiwo. Era buli lwotegeka okuyitako nga tekuliimu Mukama waffe Yesu oba weereetedde ebizibu. Mukama waffe Yesu buli kaseera konna ayagala okuyitako kuno tukulye naye. Naye okuyitako kyeki? Baali bategeka okuyitako nga kyekisi kino. Okuyitako baali bategeka nga bajjukira malayika oba omwoyo ow'okufa bwe yayita ku baana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri bwe baali e Misiri, Katonda waffe ng'ayagala okubaggyayo yabagamba buli muntu yenna oba buli maka gatte endiga gakwate omusaayi gasiige ku mufuubeeto naye ku kabuno w'ennyumba. Era malayika oba omwoyo w'okufa bugwajja tegwayingira mu nnyumba omwo ne gugiyitako. Era Katonda waffe n'agamba nti abaana ba Isirayiri balina okubeera nga bajjukira olunaku luno olw'okuyitako. Era Mukama waffe Yesu olunaku luno lwe yali ajaguza, ng'ajaguza olunaku olw'okuyitako nti ku lw'omusaayi malayika ow'okufa oba omwoyo w'okufa yayita ku maka g'abaana ba Isirayiri era ng'ajaguza okuyitako okwo. Era bw'atyo n'ajaguza okuyitako okwo. Era n'agamba abayigirizwa be munteekateekere okuyitako tukulye ffenna. Era nange njagala okubakubiriza ng'abaana ba Katonda muteekateeka okuyitako kuno, nga muteekateeka yonna gye munaajaguliza mujaguze ne Mukama waffe Yesu. Yesu temumuleka mabega, ayagala ajaguze naawe okuyitako kuno. Mpozi okuyitako kuno Katonda yali akola endagaano n'abaana ba Isirayiri okuba nga babeera abantu be. Mpozi mbadde njagala tusomeko era naye mu Yeremiya essuula 31 okutandikira ku lunyiriri lwa 31 okutuuka ku lunyiriri lwa 35. Yeremiya essuula 31. Yeremiya essuula 31 okutandikira ku lunyiriri lwa 31 okutuuka ku lunyiriri lwa 35. Katonda waffe yali yakola endagaano n'abaana ba Isirayiri naye ne bagimenya. Naye Katonda waffe ng'ayagala akola endagaano empya n'abantu be, wulira nga bw'agamba, laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama, lwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda, si ng'endagaano bwe yali ginalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubaggya mu nsi y'e Misiri. Endagaano eyo ne bagimenya, newankubadde nga nali mbawasizza, bw'ayogera Mukama. Naye endagaano naye eno y'endagaano gindiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ezo, bw'ayogera Mukama. Nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda, era mu mutima gwabwe mwendigawandiikira, nange naabanga Katonda waabwe, nabo banaabanga bantu bange. Nga olwo omuntu tokyayigiriza munne na buli muntu muganda we ng'abwogera nti manya Mukama, kubanga bonna bali mmanya, okuva ku muto ku bo okutuuka ku mukulu ku bo, bw'ayogera Mukama. Kubanga ndisonyiwa
obutali butuukirivu bwabwe n'ekibi kyabwe sirikijjukira nate. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Awa enjuba okwakanga emisana n'okulagira omwezi n'emmunyeenye okwakanga ekiro. Afuula ennyanja amayengo gaayo ne gawuuma. Mukama w'eggye ly'erinnya lye. Kwegamba Mukama oyo ow'ekisa agamba ndiragaana endagaano singa eri ginalagaana n'abaana ba Isirayiri nga mbajja e Misiri ne bagimenya. Katonda waffe ng'ayagala okulagaana endagaano n'abantu be nga si ndagaano eri yalagaana n'abaana ba Isirayiri ne bagimenya, nga ku luno Katonda waffe ayagala okulagaana endagaano empya n'abantu be. Ng'endagaano eno gy'alagaana si ng'eri, kubanga endagaano eno yali ate yanjawulo. Ng'endagaano eno yakuwandiika mateeka ge mu mutima gwaffe, ng'ayagala awandiika amateeka ge mu mutima gwaffe, naye ng'anaagawandiikamu atya. Era bwe tujja kati amateeka engeri gy'agawandiika mu mitima gy'abantu ng'abawa Mwoyo Omutukuvu. Y'endagaano Katonda gye yakola n'agamba ndibawa Mwoyo Omutukuvu, nga teyayigiriza munne nti manya Katonda, nga omuto n'omukulu nga balina okumanya Katonda. Lwaki? Kubanga nga balina amateeka ga Katonda mu mutima gwabwe. Ng'endagaano eno gy'anaakola ayagala abantu babe abantu ba Katonda, naye Katonda abe Katonda waabwe. Kitegeeza ki okuba omuntu wa Katonda? Kitegeeza nti Katonda nga yakuyinako obuvunaanyizibwa ku bintu byo byonna, nga yakuyinako obuvunaanyizibwa wonna w'obeera, nga yakuyinako obuvunaanyizibwa. Oyinza okulaba ng'omuntu alina abakozi be oba omuntu ng'alina abaana be ababeerako n'obuvunaanyizibwa. Naffe nga Katonda ayagala atubeereko obuvunaanyizibwa kubanga tubadde bantu be, era naye abadde Katonda waffe. Kitegeeza ki Katonda okuba Katonda wo? Kitegeeza nga tojja kusinza Katonda mulala okujjako Katonda oyo akugambye nti ojja kuba Katonda wange. Era Katonda waffe ono ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ye Katonda eyatonda enjuba. Bayibuli etugambye nti Katonda oyo eyatonda enjuba okwaka emisana, n'atonda emmunyeenye n'omwezi okwaka ekiro, ye Katonda oyo ayagala tubeere abantu be, ate naye abeere Katonda waffe. Bassebo ne bannyabo n'agamba nti endagaano eno yakusonyiwa obutali butuukirivu bw'abantu era n'okuweerabirira ddala. Njagala okubategeeza nti endagaano eno Mukama waffe Yesu yajja okugituukiriza nga tujjukira okuyitako, era tujjukira okufa kwa Mukama waffe Yesu n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Mpozi katwongere tusome mu Lukka, katwongere okusoma mu Lukka essula 22 olunyiriri olw'ekumi n'ettaano okutuuka ku lwabiri mu lumu. Lukka 22. Lukka esangibwa mu ndagaano empya. Lukka essula 22 olunyiriri, tugenda kutandikira lunyiriri olw'ekumi-n'ennya. Lukka 22 tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'ekumi-n'ennya. Awo ekiseera bwe kyatuuka n'atuula ku mmere n'abatume awamu naye, n'abagamba nti neegombye nnyo okuliira awamu nammwe okuyitako kuno nga sinnabonaabonyezebwa. Owulira ekigambo ekyo? Katonda waffe yeegomba nnyo okulaba ng'ali okuyitako kwonna, nga okuyitako naffe. Tayagala ng'abaana ba Katonda okuba nga tuyinza okulya okuyitako nga tuli fekka. Katonda waffe ayagala butubanga tuli okuyitako ng'embaga y'okuyitako eno, ayagala tugirye naye, tayagala tumusuule ebbali, tayagala tukole ekintu kyonna ekinaamusuula ebbali.
ng'abaana ba Katonda ayagala tulye naye okuyitako wamu naye. Olw'e15 n'abagamba nti neegombye nnyo okuliira wamu nammwe okuyitako kuno nga sinnabonaabonyezebwa. Katonda waffe yeegombye nnyo okulaba ng'ali okuyitako kuno. Era katugende ku Lw'e19. Katugende ku Lw'e19. Naddira omugaati niyeebaza n'agumenyamu n'abawa ng'agamba nti guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe, mukolenga bwe mutyo okunjijukira. Era olwabiri, era n'ekikompe bw'atyo bwe yamala okulya ng'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange oguyiika ku lwammwe. Ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange oguyiika ku lwammwe. Y'endagaano eri gye twasomye mu Yeremiya ng'agamba nti ndiragaana endagaano n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda si ng'endagaano eri gye nalagaana. Katonda waffe alagaana endagaano empya, ng'endagaano eno okugiyingiramu tugiyingiramu ku lw'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu ogwo gwayiwa ku lwaffe. Omusaayi ogw'endagaano empya, omusaayi ogw'endagaano empya. Singa otunuulira biki ebyali omanyi buli ndagaano muba mukola endagaano ebeera ne elements. Kiki pateeno kyejja okukola, kiki ne pateeno kyejja okukola. Bw'otunuulira mu ndagaano eri Katonda waffe gye yagamba munaabanga bantu bange ate nange naabanga Katonda wammwe. Ng'endagaano eno nga tulina okubeera abantu ba Katonda, nga tulina okusinza Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi, eyatonda omwezi, eyatonda n'emmunyeenye, era naye abeere Katonda waffe ate naffe tubeere abantu be. N'agamba ngenda kuwandiika amateeka gange mu bitundu byammwe eby'omunda. Ng'endagaano eno Katonda waffe agenda okutuwa Mwoyo Omutukuvu anaabeera mu ffe. Mwoyo Omutukuvu anaatuluŋŋamyanga, Mwoyo Omutukuvu anaabeeranga naffe. Era mu kiseera ekifaanana bwe kiti wano Yesu agamba nti eno y'endagaano. Katulusome olwabiri, olunyiriri lw'21. Naye laba olunyiriri olwabiri, era n'ekikompe bw'atyo bwe baamala okulya ng'agamba nti ekikompe kino y'endagaano empya mu musaayi gwange oguyiika ku lwammwe. Ekikompe kino y'endagaano empya obw'omusaayi oguyiika ku lwammwe. Kaakati ffe tuyingira tutya mu ndagaano eyo? Tuyingira mu ndagaano olw'okukkiriza Mukama waffe Yesu ku lw'omusaayi ogwo gwe yayiwa, ku lw'omusaayi ogwo gwe yayiwa ku lwaffe, ku lw'omusaayi ogwo gwe yayiwa ku lw'ensi yonna. Awo ne tuyingira mu ndagaano. Yesu yeebazibwe, Yesu yeebazibwe. Ne tuyingira mu ndagaano. Njagala okutegeeza ssebo oba nnyabaali eyo ampuliriza, wayingira mu ndagaano. Ng'endagaano eno Katonda waffe Katonda yatonda eggulu n'ensi okuba Katonda wo, ate naawe obeere omuntu we nga gw'oyinza okusinza, nga tojja kusinza muntu yenna okuggyako ng'ogenda kusinza Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi, nga kikukakatako obutasinza bakatonda balala, nga kikukakatako obutawuliriza bakatonda balala, okuggyako okusinza Katonda oyo eyatonda eggulu n'ensi. Era n'agamba ku lw'omusaayi gwange, kitegeeza ki nti waliwo omutango ogwaweebwa ku lw'omusaayi, n'aliwo omusaayi nti gwe oleme okugira ki? Okufa. Kubanga ffenna twayonoona ne tuva mu kitiibwa kya Katonda, naye Katonda waffe ayagala tuyingire mu ndagaano eno, endagaano ey'obulamu,
endagaano ey'okuba abantu ba Katonda, endagaano ey'okuva mu biri bitwali tukola tuyingire mu ndagaano yakatubeere abantu ba Katonda. Mpozi ayogera bw'ati mu Revelations oba okubikkulirwa. Njagala tubikkule mu kubikkulirwa essuula, okubikkulirwa essuula 5, okubikkulirwa essuula 5, okubikkulirwa essuula 5, okubikkulirwa kyekitabo ekisembayo wano mu Bayibuli. Okubikkulirwa essuula 5 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Okubikkulirwa essuula 5 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Kyemmanyi mutuuseeyo. Ne bayimba oluyimba olujja nga boogera nti, osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo, kubanga wattibwa n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga, n'obafuula eri Katonda waffe obwakabaka era baakabona era abafuga ku nsi. Katonda waffe Yesu yayiwa omusaayi, ng'omusaayi ogwo gutuyingiza mu bwakabaka bwa Katonda. Bayibuli egambye watugula n'omusaayi gwo, watugula n'omusaayi gwo, wattibwa. Mukama waffe Yesu yattibwa okulaba nga tuddayo mu kitiibwa kya Katonda kye yali atondeddemu ensi. Katonda waffe yali atondeddemu ensi okulaba nga Adamu ne Eva bafuga ensi. Ekyo Katonda kye yali atondeddemu abantu. Bayibuli egambye nti wattibwa n'otugula. Bayibuli ey'oluzungu, waliwo gye nsoma ey'oluzungu emu egamba he ransomed us, yatununula, yawaayo omutango ogwo, yatugula n'omutango, yatugula n'omutango, yatugula n'omutango. Amiina. Weyawaayo omutango, ng'omutango ogwo gwe yawaayo wa musaayi. Njagala okutegeeza ssebo oba nnyabo ali wano, wagulibwa n'omutango, wagulibwa n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu, wagulibwa n'omutango okuva mu lulimi, okuva mu mawanga, n'okuva eyo yonna mu buzaale bwo, n'ogulibwa nga bakugulize obeere owa Mukama waffe Katonda, obeere omuntu wa Katonda, naye abeere Katonda wo. Njagala okutegeeza omuntu yenna mpuliriza, wagulibwa. Era olunaku olufaanana bwe luti lwe lunaku olw'okureflectinga eri obulamu bwo n'ogamba, bannange nze nagulibwa, ye bwenna nagulibwa, ntambulanga Katonda bw'ayagala ntambule, ndi mwana wa Katonda. Bayibuli egambye wagulibwa okuba kabona, okuba kabona, a kingdom of priests. Wagulibwa okuba obwakabaka obw'abakabona. Katonda waffe si yakugula kubeera awo, yakugula okubeera obwakabaka obwakabona. Njagala okutegeeza oli kabona, oli kabona wagulibwa. Kabona akola ki? Kabona ye muntu akomuniketinga n'eggulu, oba ye muntu ayogera ne Katonda. Era Bayibuli egamba nti Mukama waffe Yesu bwe yafa, ejjigi eryali lyawula awatukuvu n'awatukuvu awatukuvu, ejjigi eryo ne libajjukamu wakati. Nga kitegeeza ki? Nti buli muntu yenna ayinza okugendayo. Njagala okutegeeza ku lw'omusaayi gwa Yesu wagulibwa n'oba kabona, n'oba kabona. Kabona atuuka eri Katonda, kabona ayogera ne Katonda, kabona ayogera n'eggulu nga waba kabona wa Katonda. Bayibuli egambye n'abafuga ku nsi. Yatugula okuba bakabona ate abafuga ku nsi.
njagala okutegeeza tusaanidde okuba nga tufuga ku nsi kuno nga tuli abafuzi b'oku nsi, nga tufuga nga Adamu bwe yafuganga. Adamu nga tannayonoona yafuganga ebintu byonna, yafuganga ensolo zonna, n'ensiri n'azifuga. Naye kaakati ebintu byakyuka bwe biti, Sitaani n'abikyusa, n'olaba omwana w'omuntu ng'atya n'ensiri. Era waliwo abantu abagamba nze sigenda genda mu Afirika waliyo ensiri, nga batyaki ensiri. Naye nga Katonda yali yatutonda okulaba nga tufuga ebintu bino byonna, nga tuli bafuzi, nga tufuga emyoyo gyonna. Oli n'agamba nti alubaale, naye nga Katonda waffe yatutonda okubanga tetutya bintu ebifaanana bwe bityo. Katonda waffe yali yatutonda okulaba nga tetutya bintu bifaanana bwe bityo. Era ng'olunaku olumu bayinza okukusuulira omutwe gw'enkoko awo mu luggya, bayinza okukusuulira ekintu kyonna awo mu luggya, naye n'otya. Amiina. Naye nga Katonda waffe yatutonda tuleme okutya, tuleme okutya ebintu byonna, nga ebintu byonna tubifuga, nga tetutya lubaale, nga tetutya majini, nga tetutya nyabuleza, nga tetutya mmandwa, naye ng'ebintu ebyo tubifuga. Bayibuli kyevudde egamba nti Katonda waffe yatutonda tubeere abafuzi. Yatugulayo okuva eyo yonna gye twali, n'atutonda tubeere abafuzi, n'atutonda okuba obwakabaka, era n'atufuula ne bakabona. Bakabona ba Katonda, si bakabona ba kintu kyonna, naye bakabona ab'obwakatonda. Njagala okutegeeza ssebo oba nnyabo, luno lwe lunaku olw'okureflectinga oba olw'okufumiitiriza ku ekyo Mukama waffe kye yakukolera. Yesu kye yakola, ku lw'omusaayi gwe yatugula. Era tetukyali bantu ba bulijjo, tetukyali bantu ba bika, tetukyali bantu oba baani. Ffe tuli bantu ba bwakabaka, tuli bantu abafuga, tuli bantu ba bwakabaka. Tiyatugula kuba bantu bafugibwa bintu bya bulijjo, naye yatugula okuba abafuga. Yesu yeebazibwe. Era olunaku luno katulowooze ku ebyo Katonda waffe byatukoledde, ku ebyo Katonda waffe byatukolera. Era bassebo ne bajjabo nga mujaguza okuyitako kuno, njagala mulowooze ku ebyo Katonda waffe byatukoledde, ku ebyo Katonda waffe byatukolera, ku lw'okuyiwa omusaayi. Kubanga Katonda waffe yayiwa omusaayi ng'atugula eyo yonna gye twali tuli, eyo yonna gye twali. Kubanga Bayibuli egambye nti guno gwe musaayi ogw'endagaano empya. Omusaayi gwa Mukama waffe Yesu gwatuyingiza mu ndagaano. Naye bwe nga twogera endagaano, abasinga tebagimanya bulungi endagaano. Kubanga n'abuuza ekibanja bamuwa endagaano, n'akoze ekintu ne bamuwa endagaano. Naye endagaano eno gye twogerako mu Luganda twali badde tugiyita mukago, covenant. Twali badde tuguyita mukago. Twatta omukago ne Katonda, naye ng'omukago guno gutwatta yagusiiringa n'omusaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu gwe yayiwa gwe gwasiiringa omukago gwe twayingiramu ne Katonda. Waliwo omukago gwe twayingiramu ne Katonda, ng'omukago ogwo gwakuba bantu ba Katonda, era gwakuba Katonda okuba Katonda waffe. Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi okuba Katonda waffe, ate naffe okubeera abantu be. Era njagala okukutegeeza eyo yonna gy'oli. Bw'oba tokkirizanga Mukama waffe Yesu, ke kaseera kano okukkiriza Mukama waffe Yesu. Nga tuli mu mbeera efaanana bweti, ng'abantu batidde COVID-19, ng'abantu beeraliikirivu, ng'abantu tebamanyi kigenda mu maaso, njagala okkirize Mukama waffe Yesu. Njagala okkirize Mukama waffe Yesu. Kino kye kiseera eky'okukkiriza Mukama waffe Yesu bw'oba tomukkirizanga. Era bwe yakkiriza Mukama waffe Yesu,
kino kyekiseera kyoyina okwereflectingako mu bulamu ogambe bannange mbadde ntambula ne Mukama, mbadde nkyatambulira mu ndagaano, oba endagaano nagivaamu dda. Oyinza okulowooza nti okyali ne Mukama naye nga Mukama waffe wamuvaako dda, ng'oli bbali wa Mukama waffe Yesu, kubanga Bayibuli egamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu. Oyinza okuba nga ekkubo walivaamu dda gwe nga tukyatambulira mu mazima g'ekigambo kya Katonda, nga kitegeeza ki nti era n'obulamu ojja kuba toyina. Agamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu. Buli muntu yenna atambulira mu kkubo n'atambulira mu mazima ga Katonda agenda kufuna obulamu. Naye buli muntu yenna atatambulidde mu kkubo, atatambulidde mu mazima ga Katonda, njagala okutegeeza obulamu tebuliiwo. So ssebo oba nnyabo ampuliriza, mwenna abooluganda abampuliriza, nga tuyita mu biro bino, ebiro bino ebya Passover, ebyo by'okujjukira okufa kwa Mukama waffe Yesu, twerowoozeeko tugambe tuyina okukkiriza, tukyakkiriza Mukama waffe Yesu, tutambula nga Mukama waffe Yesu bw'ayagala tutambule, tukola nga Mukama waffe Yesu kyayagala tukole, tukyasinza Katonda oyo omulamu, kubanga Bayibuli egambye nti Katonda waffe, Katonda eyatonda munyenyi, Katonda eyatonda enjuba, y'anaabanga Katonda waffe, y'anaabanga Katonda gutunaasinzanga, kubanga Katonda w'omuntu gwasinza, y'anaabanga Katonda waffe, y'anaabanga Katonda gutunaasinza. Njagala okirowoozeeko, okyasinza Katonda ye yatonda eggulu n'ensi, oba osinza bintu birala, oba osinza buti, oba osinza bibumbe, oba osinza bintu bitaliimu, oba bw'olaba obulwadde buno n'obusinza n'ogamba bannange tufudde, ani anaatujuna? Njagala okutegeeza nti Katonda waffe waali, ekisa kya Mukama weekiri, Katonda ow'amaanyi waali, Katonda eyatonda eggulu n'ensi waali. Saagala oddaawo otye, Katonda waffe waali. Bw'oba tosembezanga Mukama waffe Yesu, mukkirize ekiseera kya kaakati, mukkirize omusembeze, ogambe okuyitako nasembeza Mukama waffe Yesu. Era omuntu ampuliriza oba ndaba, oyinza okuba nga tosembeza Mukama waffe Yesu, naye njagala okukwaniriza osembeze Mukama waffe Yesu, oyingire mu ndagaano, endagaano gy'agambye nti onooba muntu wange. Kiki kyategeeza nti onoobanga muntu wange? Ojja kubeerako n'obukuumi bw'obwa Katonda. Katonda waffe agenda kukuuma, kubanga ogenda kubanga oli muntu wa Katonda. Teri muntu yenna abeera n'omuntu we n'atamukuuma. Bw'obeera n'omwana omukuuma, bw'obeera n'omukyala omukuuma, bw'obeera n'abantu bonna obakuuma. Era Katonda waffe asingawo nnyo okutuwa obukuumi nga tubadde bantu be, nga tubadde baana be. Njagala bw'oba tokkirizanga Mukama waffe Yesu, ogenda kuddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Mukama, nkwebaza ku lw'olunaku luno olwaleero, kubanga Katonda waffe yeggwe Katonda eyammanya, yeggwe Katonda eyantonda, yeggwe Katonda eyayiwa omusaayi ku lwange. Era Katonda wange, nsaba gy'amannya gange mu bitabo eby'okufa ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Era Taata ow'ekisa, neenenya obutali butuukirivu bwange bwonna bwe nakola ne bwe bankolera. Era olunaku olwaleero nsazeewo nti ndokose, nsazeewo nti ndokose. Era eyo yonna gy'oli oba olokose, ngenda kukusabira essaala egenda okukunyweza. Kankusabire. Taata ayinza ebintu byonna, nkwebaza ku lw'omusajja oyo, ku lw'omukyala oyo akkiriza n'alokoka, kubanga akkiriza olunaku olwaleero okubeera Katonda we, era naye n'akkiriza gwe
okubeera Katonda we naye okubeera omuntu wo era Katonda ow'amaanyi. Nsaba ekisa kye ekijweza, nsaba amaanyi ge aganyweza ky'omuntu oyo munyweze, munywereze mu ggwe Mukama, munywereze mu kukumanya, munywereze mu kigambo kyo, munyweze Taata omukulu era Taata ow'amaanyi mu linnya erya Yesu. Numbagana buli myoyo gyonna egy'ekika egibadde gyagala okumulemesa okulokoka, egibadde gyagala okumulemesa okunywera, emyoyo egyo gyonna ngigaanira ddala mu linnya erya Yesu. Era Taata ow'amaanyi, sisinkana embeera omuntu oyo gy'ayitamu. Ayinza okuba ng'ayita mu mbeera ey'obwavu, musisinkane, oba embeera ey'endwadde, musisinkane omuwonye. Mwoyo omutukuvu, yeggwe Katonda gwe ntunuulidde, weewe ekitiibwa Kitaffe mu linnya erya Yesu. Nkusabidde akati oli mulokole, oyinza okugamba banno nti nalokokedde wonna wawuliridde n'olokoka era kakati oli mulokole. Mpozi nga tumaliriza ngenda kusaba essaala eri abantu bonna abampuliriza. Taata ow'amaanyi, Katonda afaayo, Katonda ayinza ebintu byonna, njagala okukwebaza Mukama kubanga njogedde ekigambo kye eri abantu bo. Mbadde njogera ku kuyitako. Mwoyo omutukuvu Mukama, Katonda ow'ekisa, Yesu omutukuvu, wafuuka okuyitako kwaffe, bwewatugula n'omusaayi gwayiwa eggologoosa. Wayiwa omusaayi gwo Mukama n'otugulira Katonda okuva mu bika, okuva mu nnimi, okuva mu bulwadde, okuva mu bwavu, omubi yenna gye yali atutadde. Era Taata omulungi, n'otufuula abantu bo. Era Katonda ow'amaanyi, njagala nate okuwaayo abaana bo bonna gye basaasaanidde mu mikono gyo nga tuli mu kaseera akazibu, abamu nga batidde, abamu Katonda omulungi nga batidde, abamu Katonda ow'ekisa nga sibamanyi kyakukola. Naye Katonda wange, yeggwe Katonda ayinza ebintu byonna, yeggwe Katonda atalemererwa Mukama, yeggwe Katonda ow'ekisa, yeggwe Katonda afaayo. Kimmanyi Mukama wange, olina pulaani ennungi eri abantu bo, olina pulaani ennungi eri obulamu bwabwe. Waliwo Mukama wange abeeraliikiridde ku lw'abalwadde, obulwadde buno obwa COVID-19 Mukama. Naye Taata ow'ekisa, yeggwe Katonda awonya endwadde zonna era n'osonyiwa n'obutali butuukirivu bw'abantu. Era Taata ow'amaanyi, sonyiwa abantu abo era owonye endwadde zaabwe bonna. Waliwo Katonda omukulu abafiiriddwako ab'eŋŋanda zaabwe, yeggwe Katonda eyasisinkana omukyala eyali amaze yali afiiriddwako mutabani we n'omugamba tokaaba. Nange Mukama wange, yeggwe Katonda gwentuma, nsaba Mukama ogende eri abantu abo abafiiriddwako ab'eŋŋanda zaabwe, obasangula amaziga. Era Taata ow'ekisa, yeggwe Katonda gwe tutunuulidde, embeera eno gye tuyitamu tutunuulidde ggwe. Abooluganda abalala tebakola, Taata omulungi tutunuulidde ggwe. Waliwo abalala Mukama wange abeeraliikiridde, tutunuulidde ggwe Mukama. Okweraliikirira kw'abooluganda kutwale. Era Taata ow'amaanyi Mukama wange, mu linnya erya Yesu, tulumbagana omwoyo guno ogw'endwadde COVID eno, tulumbagana omwoyo guno, tugugobera wala okuva mu kkanisa yaffe, tugugobera wala okuva mu ggwanga lyaffe, tugugobera wala okuva mu bantu baffe. Era tugulagira gugende mu nsi enyo enkalu awatali bantu, tugugobera wala okuva mu nsi yonna, gugende mu nsi enyo enkalu, gugende mu linnya erya Yesu. Era Taata ow'amaanyi Mukama, jangu owonye abantu bo, jangu osumulule abantu bo. Era Taata ow'ekisa, weegulumize Mukama mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Amiina, amiina. Twagala okwebaza Katonda kubanga weetuli mu YouTube ne ku Facebook, oyinza okugendayo, yetuli ojja kutusangayo. Era mpozi erinnya lyange nze Kavuma Pastor, ndi musumba wa Divine River Church esangibwa Nabweru. Era essimu zaffe oba weetegerezaawo ziyita, oba oyagala okusabirwa essimu weeziri
oba oyina ekiweebwayo kyo essimu gyeziri oyinza okukissa ku ssimu ezo zolaba eziyita. Era Mukama abawa omukisa nga tujaguza okuyitako kwa Mukama waffe Yesu. Mukama abawa omukisa. Olugana kukulisayo mu kigambo nsuubira oweereddwa nnyo omukisa ng'omusumba ayogera gye tuli. Ekigambo nsuubira nti kikukozemu omulimu era kikuwadde omukisa. Era musumba nga watukubiriza tubeere nga tujaguza okuyitibwako kuno nga naye tujaguliza Mukama waffe Yesu. Tusumba ekyaki ya Divine River Church awo Nabweru kumpi ne poliisi ojja okutusanga. Naye olw'embeera eno eriwo mu ggwanga okubanga tetukyakuŋŋaana mu kkanisa, twasalawo okubanga saavisi zaffe tuzistreaminga ku Facebook ne ku YouTube. Era tubeerako buli Sande, tubeera nga tubaayo tubuulira ekigambo tusobole okuba nga tukuwa omukisa. Era nga bwewulidde omusumba ayogera embeera eno gye tulimu twetaaga kwekwasa Katonda. Oluganda nkukubiriza nti olwa Sande nga webadde empisa yaffe ey'okukuŋŋaana n'okuwuliza ekigambo kya Katonda, beera ng'okuŋŋaana wamu naffe ku Facebook. Tubeerayo ne saaviisi eno si mpanvu nnyo ya bisaawa ng'emu, obeere ng'oweebwa omukisa wamu naffe. Era tukkiriza Katonda nti ennaku zino ez'okutuula awaka n'ez'okuba nga amakanisa gaggaddwa zijja kuggwaako. Owooluganda bwe ziba ziweddeko tukwaniriza mu kanisa yaffe ya Divine River Church nga wekugambye eri Nabweru awo kumpi ne poliisi y'e Nabweru oba ne kumpi ne kkooti y'e Nabweru. Bw'otuuka awo ku poliisi wenyini ekipande kyaffe ojja kuba ng'okiraba ekikulagirira ku kanisa yaffe. Tujja kusanyuka nnyo nga tukulabye. Mukama abongere nnyo omukisa. Mbaagaliza amajjaguzo amalungi ag'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu ne wiiki ennungi nga tusigadde tuli mu Katonda. Mukama abawe nnyo omukisa.